Abalungi abalabi bemikutu jaffe gino kwezi media group wamu ne Megatron mbalamusizza nnyo nembebaza emirimu emirungi emutuusaako engalo. Ndi ne mukulu Ssewanda G azze olunaku olwaleero okutuwa show buli lwakutaano tubeera naye n'atuwa kyabazze nakyo naye nga tulina essanyu lingi nnyo bwe tuba nga tuli naye. Atera mwebale nnyo. Na udogama mbu abantu bakusaba ozituuma amannya nga lwaki otuuma Ssewanda? Baagala nzituuma amannya era neyo nja gituuma. Kubanga baba bajirinda. Tebacha ayagala gamba nti Ssewanda G bambuuza bubuuza. Nti Ssweno nga tetuludde ogiraba. Okitegedde? Nga ate bagambe we ngenda kubeera bize nnyo. Nja kuba ntandise ekiseera eky'ebigezo. Ogenda mu bibuuzo. Kasita mbeera nga ntandise ekiseera eky'ebigezo. Mba bize kumpi mwezi mulamba nga tebanda. Tewali mutawaana era bajja kumanya. Ntitoliiwo era tujja kubasiibula nti aa mukulu Ssewanda gyagenze mu ekizaamuzi naye mu bbanga bweriti ajja kudda nga mwami Kibuuka bwe yagenda naye ajja kudda mwami Kibuuka ono wa federo Kibuuka Edwin wa federo wa federo ngawo okulaba aba DP aba wa federo ye wa federo kati naye lwakuba aba DP ne federo DP ne federo nkale nkakati ye wa federo akati ensonga nyingi ziri wano. Esooka yeya Honorable Nambooze yavumye full figure. Na ayo twajogerako luli. Ne twajimaliriza. N'okiwunzika. Butereevu. Kakati ensonga endala yeyokuba nti nno abawagizi baffe ab'ekibiina kya NUP. Badda ku kitebe wali ne beekuŋŋaanyiza awo. Kirina buzibu ki? Ne balemwa okugenda okubunyisa enjiri buli wamu. Buli omu abeera wali principal amulabe. Mwami kwezi leka. Kino atusobozesa okutwala obuyinza. Kyakubuuza ebyange ekyokubiri. Tuyina ennongoosereza ereetebwa Norbert Mao. Mu nnongoosereza eyo nga mulimu ekya Parliament okulonda pulezidenti. Naye mwe musirise busirisi ng'ennongoosereza ezo zitandise okubagibwa. Kyokka tetulina kukolamu. Bwe zinaamala okuyisibwa olwo ate mulyoke mukomewo mutawaanya abantu nti ennongoosereza zaayita. Kikisaana okukolebwa mu kiseera kino ng'ennongoosereza tezinaba kuleetebwa mu Paliyamenti. Njagala kutandikira ku kiri ky'otandikidde. Otugambye. Buli omu ayagala kubeera alina principal amulaba bulabi. Baagala kubeera kuli nga naye nga ku ground tebaliiyo. Mwami Kwezi ofaananye nga omuntu eyasibye enkoko. Yes. N'agisiba okuva erira. Amagulu gombi. N'agireeta awaka naye ng'agisiba jjo. Ku ssaawa zino atuusa awaka n'agisumulula amagulu n'agiteekaawo naye agibuuza nti lwaki totambula. Amagulu gaba gakyasannyaladde. Kakati abaana baffe aba NUP ate nga gutera okugamba mbu oli wa NUP. Sitera kugamba. Oyagala oko oyagala bave ku kitebe bagende eri poliisi gyebakubira era gyebatwala n'okubasiba kati gwe ogamba nti wano Kyagulanyi abeerawo nga gwe baagala okulaba nze olondabyeko ku kitebe nga wendi. Kwisukulaba ya nti kati naawe toli wa NUP. Mbasitambula. Oli wa NUP ow'ebitege. Ono po ebitege ajjudde afaanana atya? Be bagenda ne banoonya akalulu mu firudi. Ne bambala akakoofiira. Bobo kyansuubira okundaba mu banoonyi b'akalulu. Bakakuyege. Eyo navaayo. Emyaka nga asatu emabega. Tokyakuyega. Nze ntuula nga wano we ntudde. Ne njogera n'abantu akakadde kalamba. Ne mbabuulira nti ono eyakuzizza ebbaasi dde ey'emyaka ekinaana leero yakkiriza nti ekinaana kiweze. Naye wakkiririza nti ekinaana kiweze. Kifaananako ng'ono omukyala akuza 26 buli lunaku. Lwalikkiriza nti awezezzaana. Nawe omumanyi buli lwajja ebbaasi dde ya myaka 26. Lwalikkiririza nti awezezza emyaka 4. Agenda kuba ali mu 7. Kati abaana baffe nina mu takisi mwe mbadde nzigira manyi bukyanga babba pikipiki yange entambulira mu takisi. Omuvubuka n'agamba nti nze ngumira ku ssuubi era essuubi lye ndiko ndaba oyo agenda kufa essaawa yonna. Ne mugamba nti ekifugisiza omusajja ono emyaka kati 4 ng'agenda mu 5. Ssuubi basse mwogerere baatuteerawo.
Evaristo Nyanzi n'abalala nga bagenda mu nsiko okulwanyisa Museveni bamuwanga nga boogere bekikinike ku Museveni tajja kuva mu buyinza bakayira nga battibwa bankwanga nga battibwa basemwogerere baatuwa essuubi ne bagamba eno Uganda mu byafaayo teri yali agifuza emyaka gisukka munaana temukakaalukana naye era ffe katugende tuzimba omusingi ogunaatuyamba okumujja mu buyinza tubutwale semwogerere n'amwegattako aba Daily Monitor ne bakuba n'akapande kakatuni mu Daily Monitor nga Museveni ayambadde ensawo ng'eno bweti eyange nga ajambadde ku mugongo naye ng'omutwe gwawe Paulo kanga semwogerere nti Museveni bulu yalinga ateekwa okulaga nga Paulo semwogerere yakulembera n'amutunda Paulo semwogerere yakola kinene nnyo okutufugisa Museveni emyaka ginaana kati gye yakatufuga anti yamulaga ensi naye nga atuwadde essuubi nti Museveni mu myaka munaana ajja kuba avudde mu buki mu buyinza kati emyaka tugenda mwameka mwana ate tunulaye mutabani we naye awominga era okulembeza abwagala nnyo naye tujja kusaba bakatonda baffe bajja kumututaasa ne bwono osaba feti yayinza okubanga alina buli kimu kubanga kati fe nga bwetulaba n'obugalo bwaffe buno n'obukono tuyinza mukola ki alina emmundu alina amagye munene naye omwana oyo n'okutegeera ategeera muve mu ebyo newankubadde mutani wa president ayagala mumuleeta naye Muhoozi musajja amanyi ebyobufuzi Muhoozi bamuvuma Muhoozi toliwuliranga kazi bulijobera natamala emirundi wonna nzo manyize kankubulire ekitufu kiba kitufu Muhoozi ani yali amuvumye n'amwambalira nebagashumba mbalaba nawe wano mbuza ani yali Muhoozi ani yali amuvumye n'amwambalira njolo okuba mutya nga nkyayagala okulaba ku government eriwo nga ate nkyetaaga okukozesa amaanyi amangi okulaba nga nkyayina byenteeka okukola mu busobozi bwange si mu maanyi naye mu busobozi bwange okulaba nga Muhoozi tasikira Museveni sijja kwogera ku Muhoozi saagala kumuwa budde omanyi bw'obanga toyinza kuyimirira mu luguudo wakati bw'oti ng'emmotoka eziyitawo za mpaka n'ogamba nti Mukama Katonda wange olina amaanyi wekka ggwe osobola wanti wali mmotoka esobola kuntomera kumba wakuyitira ogenda omuweereze kati yavuga emmotoka ate emidde mu koona agenda okuweta bw'ati agenda okusibanga amaze kutomera kati nza usijja kuyimirirawo naye nkulaga nti essuubi abantu baffe lye baali batuwadde lye litufugisizza emyaka gino etaano era essuubi abantu lye baateekawo nti Muhoozi tasobola kusikira Museveni era ne batulaga n'otulaga nti nga bwe kyali badde mu nsi ludda wa ebyo nabyogera dda gye wataali nembawa ne possible scenarios Muhoozi mwasobola okufuukira president Muhoozi tasobola kufuuka president ng'ayise mu kalulu ekyo tasobola lwaki tekisoboka ate nga pirawo agikoze ekyo tekisoboka ne bw'anaakola atya mukalulu tasobola eyo yakalulu option eri cross option zasobola okuyitamu okufuuka pulezidenti byebino ebiteeso by'abamawo byebaleeta paalamenti nga yeronda omukulembeze asinziza ababaka abangi yeyo ng'awambye buwambi nga bwe twalaba Kabila bwe yawamba kitaawe eri n'afuuka pulezidenti nga bwe twalabye Munangangwa ng'awamba Mugabe ewo w'asobola okuyita oba si ekyo nga bamulonze nga vice pulezidenti ne bamulonda nga runningment wa Museveni Museveni n'alekulira n'alyoka akola ki n'akwata eki naye okujja nti yayise mu kalulu ka bonna n'avuganya ne Kyagulanyi Ssentamu nebutya ku makyanti Muhoozi yakawangudde haramu haramu lekyo gamba nti no ku ground Muhoozi ne Ssentamu asingama okujja kongo oli mulalu goyinza okulonda Museveni Muhoozi omuntu nga mulalu ate n'omulalu Muhoozi Masaka nga nalaba akuta ate n'omulalu naye tasobola kulonda Muhoozi lwaki nga kye kigana ekimugana okulonda Muhoozi Muhoozi alina kizibu ki nga n'abasajja ba National Unity Platform eya Katerego bomujukira eyagenda mu state house n'abanja abasibe kati yabeegasseeko gworoza ki ekiyinza okugana n'abalala okubeegattako nga Katerega bwe yabeegasseeko kubanga abanupu bangi bagenzi bakagabo basaze eddiiro singa abadde oli omwana ng'ayogedde ebyo ebigambo by'oyogera ngera yabuuzizza ebyo ebibuuzo nze njagala ombuulire nti kino kye kibagaana okulonda Muhoozi singa yeesimbawo kankubuulireko bannayuganda si basiru si babuya si mbutanda si bikojogo ate si bajega okulowooza nti mu nsi eno yonna Katonda yatonda famire emu nga Museveni ajja kujja afuge emyaka ana era ffe abasiru tudye ne mutabani we gwe baazaalira Tanzania era naye tumuwe naye atukalakata emyaka ana baani aba badde bawa pulezidenti Museveni akalulu emyaka ana gyo gyonna gy'abadde atufuga yakawangula ddi ate balangirira ani
Kirungi kyekyo kati we sizige kude kubalangirira kyekyo ka atakati gubalangiride yabera mu ntebe singa gubalangiride tabera mu ntebe ekyo kyanja wulo kati awogambira nti banna Uganda bazibugenze obadde mukalumbadde mukalulu abalonzo obamanyi ne bajja biikiriza wano ne bakutenda ne bakusitula ne bakukola batya bokisi egenda okujja ng'olina woobu nze tombuulira mulonzi we Uganda gw'ogamba nti banna Uganda si basiru banna Uganda basiru era kalu bajja kagaba kankuli ekyotamanyi Museveni ng'akkiriza okujagaza emyaka gy'ekinaana yeyagambye nti awezezza lulina gyawo ne nkugamba obote yatukola ebikolobero bya buli kala naye nga ffe twamuleeta mu buyinza kufaana ne Museveni n'atukola buli kikolobero kyonna netukolimira obote n'agaana okufa nawunzi kankugamba naye yamala n'akola ki n'afa yamala n'afa bwe yamala n'afa ki ekyaddako obote yayagala nnyo mutabani wa Akena era yali amuzadde simanyi mu baganda beeno gye mpulira maama kalulobote gy'azadde nti kubanga olwajja kufuna obuwagizi bw'abaganda ayongerezeeko bwabaki oli afuuke mutabani obwabalango ayongereko abalango afuuke omukulembeze wa Uganda twesanga nga Katonda manyi Katonda ebiseera bisinga obungi abeera nnyo ku ludda lw'abanyigirizibwa nga bategedde ensobi zaabwe lwaki babanyigiriza bw'onaasoma ekitabo ky'abasekabaka mu Bayibuli abakulembeze bonna abajjanga okunyigiriza abaana ba Isirayiri Katonda yabateekangawo olw'ensonga era Katonda teyayinzanga kuwa bantu mujiji omulembe Katonda gubalaga gwa myaka agaago teyayinzanga kuwa bantu mirembe ebiri nga gyakubonaabona omulembe gwa Museveni ogw'emyaka ano ogubadde ogw'okubonaabona tayinza kutwongerako gwa Muhoozi gwa myaka mirala nanga gwakubonaabona wateekwa okuvaawo ogwa Museveni ogw'emyaka ginaana kuddewo muga Kyagulanyi ogw'okuzimba eggwanga lino okulitebenkeza n'okulitereeza n'okuzimba byonna ebyakola ki ebyafa nze era ky'ova olaba olutalo oluli wakati wa Muhoozi ne Odrek Rwabwogo buli lwe nfukamira wansi bwe nti Mukama Katonda musaba nti alusesa aluongere mwenku nengu siwanda alusesa aluongere ko luku buli wensaba Mukama Katonda Mukama ni Mukama Katonda amafuta bagaba gagwamu mu lutalo olwo gongere bagaba gagwa ku Muhoozi ngo busungu bumukendera bumuongere bwo busungu bukendera mu Rwabwogo bumuongere bongere okuba no busungu wakati wa Muhoozi ne Rwabwogo ngo ofunirawo obo busungu bwebugenda tuwo obo busungu obo obo busungu tumanyi tubiza kutwala obulamu bwo obo busungu bwebugenda tuwo obufuzi bwa Museveni Museveni okujja mu buyinza ali obulamu bwabagenda Museveni najja mu buyinza ekyo kuba nti obulamu bwabali bwagenda tekyagaana Museveni kugenda nabuno obusungu bwabano naye kakati bunatwala obulamu bwange ku ludda lwa Muhoozi ne Rwabwogo ndi kulwani nali baddeko ku lwa Rwabwogo kubanga Rwabwogo nali mbaddeko naye mu rapid response movement yabeeranga emakindye naye oyo sirina budde bwe kati ndi ku ludda lwa Kyagulanyi bali bali eri balwana fe aba Kyagulanyi tuli wano katusazeeko tusaba mutonzi waffe nti ono gwe twalabye wamulabye Museveni enjovu ebiri bwe zirwana ebisubi bye bikutuka we walanyo oyinza okulowooza nti Muhoozi ne Rwabwogo ebisubi bijja kutuka oyinza okulowooza nti Rwabwogo ne Muhoozi balwana ebisubi oyinza okwekanga gw'olusudde mwakawa ebisubi bijja kutuka nze mwe ebisubi sirimu era ne we zirwanira siriwo ndi eno nengera kati ebisubi ebiri awo ewa Muhoozi eriyo ebisubi ne Rwabwogo eriyo ebisubi zo bbiri zigenda kulwanira munda mu nyumba yaze ya NRM nze mwe tsiri ebbiri zino nga zirwanagana bino ebisubi ebibi bikwezi neze njagala Mukama atuwa obulamu mukulu Ssewandajja Mukama atwongere obulamu ebintu bino ndibikujjukiza nendeta n'obutambi bwo kwezi nakugamba bwenti ewaffe abantu bafira wakati w'emyaka 0 n'asatu mu 8 bw'oweza emyaka 3 mu 9 omanyi ojja kuweza ekinaana Museveni kyeyajaguza olyokofe kati nkyali naawe emyaka 20 ameka era byonna bino byetwogera tugenda kubiraba ku Facebook page yange kuliko erinnya Nabbi Ssentamu Ssewandajja Atiku Pakiyao lwaki neyita Nabbi emyaka 30 gye mmaze mu byobufuzi ku social media mu kwogera ku media zonna nga njogera tewali kye nnali njogedde ne sikiraba bwe tunaabadde tuli ku mpewo wano ngenda kubuulira lwaki otalo wakati wa Muhoozi ne Rwabwogo ndwagala era lwaki ndusabirira lwongere okubeerawo era nkulaga eki kye lugenda okuwonya eggwanga lino tutunule naawe emyaka 20 olawo batoli kiraba
yabiri gichawera kubango no wechinana tachaweza yabiri aja kubako zati echinana che yakiriza bogata ke 10 je tumubalira yatakiriza then ayongereke emirale 5 oba mukaga nze nalina mbali ya 2 musanvu ntiraja kudda bwe nalia mbalira nganabbi nganabbi bwenje bwe nambali kati nabbi okuro kuchusa amu kukubala kuba bino bijo kugamanga tuli ngati tuli kumpeu anetse wandaji bijo kugamanga tuli kumpeu bijo kugamanga tuli bijo kugamanga tuli kumpeu 10 ya 2 musanvu bijo kugamanga president wa mubalira chi kitange ne mukazi we eranga tuchachi subira tijja kutuka 10 ya 2 musanvu isha ono katonda gwetu sinza katonda wafeta sabwa chinene tasabwa chinene ekitegeza 10 ya 2 era mubiri ya 2 musanva omwabogera ku muhozi muyinzo mulabako ngatudde ku ntebe emyeze eno ba mukaga awo kati biri ebirala byenkugamba biberewo abali bawo banyumirwa obulamu obuddako nga kyagulanyi yafuga nechagulanyi osubira nti alikuwa takuntebe yegwangalino olaba Museveni ava mu nsikerwa akitula yajja nafuuka president nga ayina obusobozi bw'emundu yayinaki obusobozi bw'emundu emundu twagikowa kyagulanyi ayina busobozi kinga naba muli ku lusegere bagambibwa okuba nti jajja ye yabamuteekako nabalabye wano nga mba wayiriza mbusimanyi gundi yasaze diro yakoze ki nabalabye wano ngolese wana abantu nga baba wayiriza but jajja obujulizi ate mugamba nti jajja ye yakwata bakatana nabateeka ku kyagulanyi era bali wa kyagulanyi bakola emirimu gye ate ne mukera ku makyane mutugamba nti ate basaze jyo ne bagenda mwe nali kakati wabeerawo olwokowe wabeerawo olwogamba nti a mission ngimaliriza kakati ngenze kati katana yamaliriza mission iki nopo ekyali nga bwe yali yamaliriza mission iki nopo ekyali nga bwe yali gwe mukula bako ate nga nopo gwe nopo jogamba nti e week 2 emabega abega se ku nopo aba NRM ebikonge muyanja senyonga nankabirwa ki owerera uwa embukono kakati abantu abagweda bamuyanja senyonga NRM beyasuleda yagwadi nawe reka muyanja senyonga chayina plani yagwadi achayina ki yali mbako apali ya miti namwe muleta aba nankabirwa tayina bwali namwe muleta aba kakati kankubulire nze mbade manyinti oyinawo abantu abategeekeka abaakyu namwe mutulage yabagwa namwe mutulage yabagwa kakati katerego musajja kansala mulamba yasaze dino nagenda nagenda mwe NRM kaziwe bashiru mubaka wa parliament mulamba gamba anti katerega yakuto omuguwa nagwe samubula nali yakubuti wagu anti ze chenja galo ateka gwe samubula chenja galo kula bangu byobufuzi kati okaterega yetuze kati chenja galo kula na ye mugambe e yetuze wa ne buganda e kifonerezo ngati tuna muzika njagala okage babuza aba nene luli nakunyumiza ngaka gabo boya sale dilo luli nakunyumiza luanga boya sale dilo nakunyumiza bashiru boya sale dilo ndi wano njagala ondage ndi wano ndi nabbi mu byobufuzi kola obanabbi abo bonanga bo bamenye bakwate emiguwa ne bali nya waguru ku muti bali waguru basiba yumiguwa mu byobufuzi abo betuga nebo wetuga fe abaganda nga wetugide kutaka lya buganda nebo ba muchori ne wetugira kutaka lya buganda tetusobola kukuzika nga tetukwenyu dembo erabo emigo jabo mana yali nyenda kukatika nonga ka farao manyembo ko zibera nyo ku butibu no wa farao nazi tema nazi wa wagula bwati omulala nagende ebugisu natugira ebisaganda byamabanda biri nganga 10 fetu balinda bulinzinga balengejjawo nenkogo zaabwe twazigula dda zimugenda okulya ezo kuwa abajjwa ate abajjwa anti abajjwa babasalayo internet simu abajjwa era bakusala waggulu nenga tumaze kuwenyula emboko tugenda kuba wenyula emboko awo kumugwawe tugide NRM naye gwe mukulaba ko NRM eyingiri kamungo ogenda kuyabufuzi nabbi mukulaba ko bobi wayine ayino mukisa gwo nogo tula kuntebe ya Uganda omanyiza sagala kulota nga ntambula omanyi munanga abantu bazibu nyinzo kulota nga ntambula katika nkubulire ko mwami Museveni bwe yalinga ayambadde akantu kalinganga obutawo buna abawala bwe abatuwerereza mu wane mmere babera bwambadde bwe butibu apron nga kaliko UPM netala yes mu mwaka gwe 8 ngera atambula akola bwati walu abamuyita envunza walu abamuyita omusika utu batu kwa kugamba ti envunza bwe yingira mu kigere okwata kikwanso no gitundula tote mako kigere eye envunza tujja gitundula abalaba amuyita musika utu abamuyita omusika utu bafira Zambia
baita ne wano ne tubagaano okuyita mu Buganda ne tubayiseeri abamuyita envunza abaafiira mu nnyonyi tetwabalaba nako nga si abakubyeko nga tabakubyeko yadde oluyi waliwo abamuyita saamu kuteesa oyo gw'olaba mu kampeyini za 1980 ebigambo saamu kuteesa bye yalangira mu 7 mu kampeyini ezo bwe mbiddamu wano tetuvaawo ku so eno Duroni yetu chimira huku da chike. Biogere. Ani gofe. Biogere. Buli joba desema yitu njagaliza kuwera mduroni. Ati chichi. Kampeni ezichabade mwe nziro. Eza singo kubwa mwe nziro mbukumu enda chinana. Ze kampeni ezali wakati wa yule kaguta Museveni. Ne Sam Kahamba Kutesa. Bali besimi ya mkonstituensi. Ngabesi ya mkonstituensi ya Mbarara North. Yes. Bavuganya mkonstituensi. Era bavuganya babili. Nga Sam Kahamba Kutesa wa DP. Nga Museveni wa UPM. Ekibina kya bidandisi Kahamba Kutesa na muwangula ne bali okabalangira mu 7 bamulangira obuna Rwanda bamulang ebyo kyagala kuyogera bidala kubanga bayina bamulangira mwana wa chibi chibi ebyo bina na yaba amuvuma ebyo bali mu government ye bagira sebo sebo gweweka kati nawe ngusasira kweli nga tugenda okwambala engule nga nkulengera wali atenze nja kuyamba government oyo kwezi mu malega mulekayi ayite wayingire Banange yengule teriyo nzo kusinza kubiyenda ba bade mu byobufuzi era abantu babuza nga Museveni omanyino okolo bageraganya ku Jonas Savimbi yes Savimbi buchanga alwana yali ajje ko government oyo Museveni naye abereye ruwene nimwe muina strategy ki nga abanupo okutwala obuyinza nze siraba wo strategy siraba wa ideology yonna sina kyenda ba Siraba wo ugundi sina ze kyenda ba nyongedde okukakasanga toli wanupo nga basiri wanupo liwe okuyiga tekukoma ideology kize mulina gwe oyagala fetukwate amasasi gaffe tugaje oyagala tufane nga ba Ezibola abakwate bimundu byabwe ne bagamba nti bagenda kuba Isirayiri nga bera bidente simu ze bakoze some communication Isirayiri kwegenda okutulisa baffe nedda omuntu wange weka sanda si omuntu atamanyi kyanche omuntu oweka sanda akwate akole kitu eki bobo oyagala kulya merenge enjala ekuluma togenda mufumbiro ero genda mufumbiro nga gwa ne oba gwa jiguze kwezi toyingira mufumbiro gamba mukyala kwezi ekifike nya masala kiryo teke wana eye nkoko sala kino jenje okulya kiri kyo gira ku ne mukyala wanga amanyi kyeri atera mukyala wo atera mukyala wo totula ku meza no mga gwe mukyala kwezi ogenda kumfumbira mmere nengo era oteseteze kumfumbira kyo rwale eyi mama fe tumala nakuteesa nze mukyala wange tuteesa nanga mati ngenda kufumbira kino ngenda kufumba ne kino manyi na zengali ku buzibu eh futu tula ne tuteesa nze buli runaku kankubulye ke wange lecha 10 obufumbo bwange buluna kundia surprise ah nedda mtuka butusi bwenti nedda sebo ngati ati mama omulungi majuma ate kano kwa fumbi ngaka yitirivu nedda sebo e wange tebikola nze era mukyala wange kati olaba mfudde yo anti soko ulile manyi kyagenda okumfumbira Manye mfa za agenda okumfumbirira nga manti daddy kiki mvaki konze lero mami tulie kuzino nti enti ye za sente mekanti bweziti kakati kano nkateke konti kateke ko ngenda manyi bufwe je ngenda okulya so si sibeerawo nensanga nga bamfumbide manyi na ze wamono nasiwe twamuteka fetwamuteka nga agamba bugambi kubanga kwezi botandika okubala ebyo tugenda kulya nyamango ye manya ya mutwalo gumune ekitundu ngogo gubala tugenda kulya toke ngo manya te nkuta ya mitwale biri ngo lekawo gwe kwata mitwale 10 olinde mmere ku sowa nedda sebo iwange te bikola kati bwebe wote bikola kati fe tujja kufumbira wo kati fe bye wa fe bilala ne bye wo bilala nole kati gwe choya gala fe tukole ti tujja chikola abola fe tugamba bugambi omuntu yenago ogambi aliye kasanda Omuntu ali kasanda yetaago kumanya ideology ye kibiina. Enaku gwe irumye. Yetaago kumanya ideology ye kibiina kya NUP. Yetaago kumanya obako wa values ze kibiina. Kwezo oli musajja mukuru Museveni yajja okulembera ano nga we yatulira erango tegeera. Nga ntegeera. Ideology ya NRM eriki. Yali alwanyisa ekitta bantu. Yali alwanyisa obubbi bw'obululu. 10 points program wali ojimanyi. Era bibasoko kutuyigiriza. Fetulwanyisa obuli bwenguzi. Ngatina mwe mujiria efumbe kedde wano mugwanga tulwanyisa ekitta bantu abakuuma dembo okujja ne batta abantu ekyenonere okusiba abantu nga tebawozeseddwa mu makomera
obutali bwenkanya okudibuda sente yeggwanga omuntu nadira embale nge ina district musanvu ngevamwe bilioni 2 najiwe bilioni 2 munkaga munya nga wakiso esinga mbalo obunene n'obungi bw'abantu erine district yemu ngajiwadde bilioni 89 nga yajijemu tuliliyoni obo butali bwenkanya fe tujja kubulwanyisa tugamba abeeka sanda kijja kufaanana nga bwe tuli wano kwezi eyafunye miliyoni yo gye wajifunye oli enkoko wa matoke n'ennyama sewanda jaino lukumi asibirire chapati n'ekikomando n'amazzi ekyo kye twetaaga sikudira kwezi akole miliyoni ye yali ekikomando sewanda jaino lukumi yali enkoko n'ennyama bibiri mu gavumenti eno ebitugenda kubirwanyisa tugenda okulwanyisa gavumenti eno kwegamba mu bufunze mwagala federal abantu okutuula awo mbufunze mwagala federal kitundu kye fepo abantu okutuula awo bo abatono ne beegabira ebyobugagga byeggwanga lino lyonna n'osanga akeedi gundi ya kwezi edduuka gundi lya kwezi minisita minisita ow'ebyenjigiriza mukyala wa gundi akulira chairman wa Makerere University nti oyo mukoddomi waffe nti adumira amagye g'okutaka oyo mutabani wange akulembera yunura oyo mwana wa senga wange akulembera Kampala Capital City Authority n'abaddako ebyo bye twagala okulwanyisa tutereze eggwanga lino buli muntu abenga aliyeyagaliramu ng'omuganda n'omunyarwanda tewali avuma munne ng'omuntu ayinza kera ku makya n'alangira Kyagulanyi obusosoze naye nga Kyagulanyi mukyala we yeyitungo mulinaanye yekatana addako ye Rwabongo ya Nubianirisi Muganda tayina na kikati yeddira nende mulangira Kyagulanyi kyasosola ne muddiro ne yaddira ab'oluganda abako n'ab'emikwano abalinaanye kuki kusowaani ye ne mubasiriikirira ebyo tubitunulira mu myaka gino 8 era nze njagala kulowooza nti mwami Museveni ng'omaze okujaguza birthday y'emyaka 8 obukadde magezi takubuulira kyamukaddiya tutunulira mwami Museveni ku myaka 8 ng'atunulira eggwanga lino butya bwe linaabaawo nga ye taliwo ekyo kikulu mwami Museveni ng'atunula fe abaliwo bwe tunaaba tuzze mu buyinza nga Kyagulanyi akutte entebe agenda kwongereza ku Museveni byazimbye oba agenda kumenya byonna tusaanyeewo obutayagala kulekawo kantu kana bayita Museveni ekyo mwami Museveni w'ateekwa okukitunuulira bwe tunaazimbanga ebipya omuntu atuka okulowoozesa nti Uganda yatandika na Museveni bana abaana abato balowooza nti Museveni yasoose okulembera Uganda eno naye nga yatandika ne Sir Edward Muteesa Museveni abadde wa mwenda tuteekwa okumanya nti Museveni mu myaka gino gy'avaawo ensi eno agirekedde ki waali Museveni alina ebisumuluzo ebyo bibiri ayina ekisumuluzo ekitwala mu kubonaabona n'ekisumuluzo ekitwala mu kwesiima nze nakugamba nti ebbanga lyonna litubaddewo era litubaddewo teriyo muntu nsi mu Afrika mu kunoonyereza kw'enkoze yali ekulembeddwako omukulembeze emyaka egisukka 3 ng'abaddemu emyaka 3 neefuna emirembe nga ye akulembedde emirembe gimulemye okuleeta Jerry Rawlings bwe yafuga abantu obubi n'attabani ababufuzi bonna okubamala mu nsi eyo n'asigala nga bwe yejjusa n'amanya nti byakoze bikyamu yatuula n'addira ekisumuluzo ekitwala Ghana mu kubonaabona n'akiziika najyo ekibatwala mu kwesiima n'ateekateeka amagenda ge Ghana gy'emirembe kwetambulira Daniel Toroitich Arap Moi yafuga emyaka 29 byonna Museveni byatukoze wanne Moi yabikole Kenya okujjako kimu kyokka Moi teyayavuwaza banna Kenya baludda lumuvuganya nene kati pulezidenti awe yavuwaza sente nga muzifunye bannange amateeka wagasomera wago kubanga gwero yawa Museveni sente zaba wako opposition ze muli de ntono muzimbye n'ekitebe mu mwaka gumu muzijja rodda Museveni azituwadde n'ekyewunyisa Museveni awanupu n'ezimba ekitebe naye ate ye NRM eyiye yagaba tasobola kuzimba kitebe tovola bantu yayagala nnyo omwana yayagala nnyo omwana okusinga okweyagaliza yayagala nnyo omwana omanyi linga tebananzi bako pikipiki yange waliyo ebyayiyaye maganje ebyajjanga nebingamba NRM yakuwadde pikipiki pikipiki yaffe NRM yagikuwadde ne mugana NRM ng'ateebambi nnyo nekwata sewanda gy'owa opposition nemuwa pikipiki nga gw'omusajja wa NRM atambula ng'ogiyimbirira ng'osiiba weyaguza lujjo tolina yadde akaana akalimukimanyi nti NRM egabidde aba opposition sente okusinga bantu baayo kati bagiwagirako ki anti nange kyembuuza kubanga naawe gye wali tolabanga biba bya bulimba naawe gye wali
era bo opposition ni banji nyo bamanya abafunye sente abasajja abayibo bagamba bwe bati oyo ayagala omwana okusinga nnyina abayagala kumulya ayagala omwana okusinga nnyina nze omwana wanga bagala okusinga mama wange nze gwe ngo yagala omwana okusinga nnyina ya muzaala mama we eranza bange abana abange mbagala okusinga mukyala wange mama wa yagala gamba mukyala wo omusinga okwagala abana ababo yayi amanyi bwabagala nenze mbagala okusinga iye mu Uganda tulumanyi bulungi kankudde mukutereleze oyo ayagala omwana okusinga nnyina oba ayagala abana okusinga nyaabwe aba ayagala kubalya mama we yayina okusinga omwagala ono eyazaala omwana omwana gwe yaluma n'amuyitako n'akola wa tewali muntu ateeka kumusinga kwagala mwana we ekyo kituufu naye waliwo abatabaagala kati mwami Museveni waliwo abatabaagala bwabanga ayagala nuupu ne babasula ne kasasiro mwami Museveni bwabanga ayagala nuupu okusinga NRM faawo twamutebuka naye ajagala nnyo ayagala kujirya okimanyi nti abaagala nnyo tajja kutulya abawa billionizi abawa lidika lindako abawa buli kimu mwami Museveni atuwa billionizi enteze azitunda mukatale ekyokufuna bilioni zezo zatu aa mu government yabateeka mu budget government ya mwami Museveni oba government ya Museveni tojiko kubusa busa kali namwe mujigendemu eh government ya president Museveni ya asalawo nti olwalero minister wali encha minister taliwo olwalero gwegundi ogenda wano era nga bagambye kwekuteeka ko musango tola banga mubi tola banga mubi banga abanga yenanyini government nga ya asalawo nadira fa bali mu NRM abasajjabe abamubererawo essaawa abiri mu nnya ne tulwana ne basewandagi nga batuvulugane tujja wano kwezi bw'amala okukyaza basewandagi ne tumusaba naffe atuwe tugende tulwanirire bo ne batambuza ffe ne tutambuza ebigere ne twerya enkuta nga tetuyina na mwana n'omu ku yunivasite tetuyina na mwana n'omu alina sikaala ya gavumenti ate n'aziwa basewandagi n'abagulira pikipiki ne batambulyamu then mwami Museveni yandibadde yagenda dda nga ne mukulembeze takyalimu nga yavaamu jjo Anita Among yaliwawa yaliwo FDC aliruddawa kati atamuita FDC aha tayebwa yaliwani kati atamuita FDC Museveni abuda abuda nya bamuvuganya okusinga bali nabo ekyo njagalo kitule kati Kiwanda yabadde akaba kati nga Kiwanda agamba nti bamusubi nti president Museveni bwatamuwa pensioni ye yobukadde 10 na atamuwa ne V8 je yamusubiza agenda kwegata ku Kiwanda eyaliko minister akabira ne pensioni wobo kadde 10 atira agambi agenda munnupu ngali minister buka singa tumwa V8 ye ngano na kimunnupu ani amuleta mumuntu tageza ajja ajja nze ninabe ninaba bantu benka kasanti bwendi basanga muguru ngenda kweyambula mwengo yezo ne guru ndi furu yibwe ngo we kalakasa nyone muguru ja kwekalakasa za katonda watu a era bwen kusanga muguru manyira bwo ntirino siguru kino kifokirala mwetuli era mfulumirawo atuli fulumango cha ino busobozo fulumanyo kati Kiwanda mujjo kubera yumu kati Kiwanda Kiwanda eyagamba nti bagenda kuba akabonero kulinya lya Museveni neri ya Muhozi neri ya genetika taha kati ngenchaga gamba nti wanupu tunagaulira era nga nsanga nupu ngemwa nga sose kukuruma bamusubiza V8 ne batajimuwa ne bamusubiza emilioni pensioni mikate 10 ne batabumuwa encha ne musanga munupu nze sewanda gene simukuba ano no mukubira ruda agenda kwesimba uka mitiana north ngani amuwadde fa banupu iraja ne atemuleke kulozani tuli bajega nnyo omwawera rubongoya ya kwatanga briefcase ya Museveni nje jikwatira ale kakati Kiwanda ye ebyo oyo wolokoso akankula ge chifana nyuwano gakutepa bwaji kwato mpachi mtwalo ngulina wana kali gujeyo gujeyo mtwalo ngaba tuogera gujeyo senti briefcase yaji kutenga jikute kolaji ya Museveni mwaka chi tumbuza mwaka mfana nyuwe soko yogere ku mwaka gwa belanga mwina kubanga nange gwa belanga msechi house nange mubiri 3 2 3 2 na belanga nsobola kwata briefcase ya Museveni na wali ojikwata nalinga nsobola nupu teliwo kiraba bobanga na wali ojikwata ngali mu nupu ne myaka abiri nupu teliwo kakati au bwezibwe muri na kati Museveni bwabanga gwe ate mwe laba mwetu abate busenyo bwabanga ova kumenya tayebwa nomenya Anita Among nga tebanaweza na myaka 10 nga bavudde mu FDC nga bo Museveni abakozesa mwene mulowooza nti fe bano abaali babaddeko ne Museveni emyaka 2 emabega balubongoya bo tebajja kukolera fe then ogwo mulimu gwe muzanya atakaza nyo kwezi ke muzanya tukalaba nyo kimanyi nti abantu baba tebuka dda nti mwena mukolera muzeyi mwe betusinze okulaba
Ndesimo kodi langa kwa ilasina gwe nari negasego. Bino ye nini vyoyogera kwa. Bino ye nini vyoyogera. No ingi ya nupu. Kwezi. Nerubongo ya naveri. Museveni ya banyiza ache nyo. Katura uka nkubuli leko. Nse senta mse wanda jibwe mvayo. Wali wo Democratic Party. Eyo saji kwa ramu. Nengu wata mse ibidandi sari nange. Netutandi kwe chafe. People's Progressive Party. Netuchibira mwe miyake. Checha kunizo kuwa mu People's Progressive Party. Sivanga kumunyivu. Chicha kujayo. Era sivanga mu kugamba. Ochirati Museveni yakujeri na kuzeno. Sivanga munti no nanyize nze bwe najja wane rubaga. Nganzizo okwesimbawo. Ngalina amanyi wane rubaga. Yalina abantu be nanegayirira. Mwami Sewanda jijangu nkuwe kadi. Mama wange Joyce nabosa sebugwawo. Ebyembi. Mama wange Joyce nabosa sebugwawo eyande tamu FDC nande kamu. Yina agenda. Bwe nosigala mu FDC. Namugamba nti ejola gasinza kugenda. Eyo wali yaba seze eyo. Je navua. Sisobola kudda yeyo. Wali ye chango bayo. Ne ngama mama bye. Era nitusibula gana bulungi nakola kinagena. Kati nganjali wana ato muwabutu wali ne mmereye. Ne mwefu disi na ingira mune mmereye. Na ajabula mwe bitundu bitano. Ne ngamba koti. Na line mto wa angono. Nga tutandikachi. Nga tutandike chintu cha fechi necha people power. Na agule motoke ya PPP. Kangende wa mto wange musabampe kulifti. Uru ogenda wani? Atiri yu mto wangu mlala atali chagulanyi. Kwe kwezi kwe mto wange. Anzi ndi mkuruo. Ikakati atiri wachu. Rachibu njogira kumuna. Eri yu mto wangu mlala inechibina. Echebio mfuzi. Nenga mwe ya gari dibati nage. Nimuvo mwe na ye mwe muda munupu. Mwe bakwezi. Ere mkusonga wachi sivano kukwezi media. Ere mkuhagala. Kukwezi media wano. Atiru wakubaba wana ba Megatroni, bomba kubira muwe, mba kone na mwenyo. Mbobo nama na big up, mba wane kunyondo. Na ye kwa kukwezi midi yako ni nsonge tange ngano kufako kuno. Musi nzira kuno, ne mutu kubama jama vundu, ne mutu sige nziro, ne mutu wairiza, Museve ni bwadira. Sebo, Museve nitasubo na kuwaba anabe nyama. Na yaji wafaba nubu. Museve nitasubo na kuwaba anabe biyako. Siga manti ba anabe. Na yabi wafu. Mweke njini mwari wa anabe. Na haba deploy inga munubu. Kati siwanda jiko msaji akole state ya usemi ya kajuna. Checha haku njiza noda munu. Lugongo yali akata briefcase. Checha hamu njizo gena munu. Omanyi kati ekizibu cholina. Olokubango oyagalokubi ya Lugongo ya. Oyagalokubi ya Lugongo ya. Nzi njagala nye songo. Omusige nziro. Kakati liwali wani ya chimuganda wange nyanzi. Kati nziro jyotu siga. Nyanzi mwagalo kamala. Nziro jyotu siga. Emansuka. Nyanzi mutegera. Nziro emansuka. Nzi kankubulili. Gwe sitegira, mchogira kati, gwe sikutegira. Kati eye nziro nyanzi mutegira. Eye nziro yoyotu siga. Emansuka ne mansukira mkuru wange nyanzi. Ne mansuke. No msiga pupu, kati echigendere wacho. Echigendere wacho, inagwe wagire rimwe nare. Nze nyanzi muwagira anga nyanzi. Era muwagira anga nyanzi. Si muwagira anga wanupu. Era nyanzi, wabata naba kumanya. Ntito tanda kutebuka kumanya nti olugususu tono nze okwagala nyanzi mwagala bwagazinga bwenjagala semaganda ona agenda kujana ruwaga 1000 ngabo njagala Juma Waswa omanyi Putin ke yakoze mu America ategwe nawo bakubanga wesimbye waffe nawe nandi kwagadde niki tono omanyi Putin ke yakoze mu America nsimaye yagenza okutunulanga obululu bwonna gwe buleta buleta Alice Kamala. Ngate Alice Kamala. Tamwagala nga musajja we gwayagala ye Trump. Nagamba ni mukama Katonda nkoze ntya. Nakira kumacha nagamba nti banange mpagira Kamala. Abantu bona bagambe ndi Putin tayinza kuwagira Kamala. Kamala tukuvunde kwa tugende wa Trump. Kati nawe byoliko. Kati ngabo we mugamba. Uli omwa awagire Museveni. Oyayagala Museveni oyoyo. Lwaki Museveni kanga bana? Yisha. Museveni olwalero wano. Museveni sagala kumugeragira ineka nkwe byokulabirako singo okwata etu liembizi manyika sibanti yakugana okukayita mutambuza de nganga mankayita embizi andi ye vice chairman wabali bembizi chairmani wabwe chairmani wabali bembizi wamule town ekayibanda omumyuka we yangamba ti omumyuka we suna bembizi omumyuka omumyuka wakayibanda ebala maze Daudi mpozinga ya mugobye kati omumyuka wabala maze ye muto wange kachibante ngena maso mpulira kati bwokwate tulya mutambuza dembe ngokaguze boti nokateka nebona akasiba mbirunje bifana na bitya no yingira nako muzigiti obole ekyo obudibu kamutambuza dembe
nebo kwata akafi ngakenka nabwe kati no dira Diana ye nyama yente ente bamazo zisala bazileta Diana musera ngejude liken nyama ente 10 kana akafika mutambuza dembe akenka nabwe kati no kasuleri waguru kunyama eno wansese enyama tusa wateka suddeko nino kasuleri waguru ku top eno yone enyama yone nyama eba haram ereba mfu sichoka toteseka na kanyama ka mutambuza dembe nebo malo kukwata ku mutambuza dembe ogoti no jano kwata ku tuinete za fechi 10 nino kwata ku chimuku chobe pa zonne bisambi ebikumi kubaze ente 10 ziba nebisambi ebikumi ebi ne mikono ebikumi ebi bwe nayinga okute mukwasika mutambuza dembe no jano kwata ku kisambi chimubu oti enyama yonna eba haram yimusajja ugo bado tugamba emyaka era bintu bisukala kifetu mwegalira nzidagala kwegalira president Museveni aleke kulowooza nti okukuuma byakoze twakola manifesto yaffe mu 12 budget and consolidating the achievements of the movement amaanyi g'obukristaayo gola bakati nti kumpi mu nsi yonna abakristaayo bali ebitundu 3/4 ku buli bantu bonna abali mu nsi yonna gamba ku kintu ekyo ye Yesu omutandisi w'obukristaayo okujja mu nsi ngaine ekigendererwa Yesu nakola ekigendererwa kye namanya nti kiweddewo n'atuukiriza oluvimbirwe nanyuka naddayo mu ggulu singa Yesu teyalemwa kwekuumira mu nsi eno kuba neero ng'akyaliwo kuba yali Katonda ng'okufa yakukomako nga kusikwa ekkoma ku ye Yesu yali asobola ddala bulungi nnyo ogamba ti nze nga Yesu sijja kuva mu nsi eno kamberewo nga ntambuza obukristaayo paka lwe nakola ki naye yamanya nti amaanyi gaabwo gajja kubeera mu kugenda kwe amaanyi ga mwami Museveni ne ligase ye ejja kuva mu kuva kwe mu buyinza ate n'atabukwasa yadde omu ku abo abamulinaanye tunuulira Jerry Rawlings ng'ava mu buyinza bwe nabadde nkulaga teyabukwasa muganda we teyabukwasa mukazi we teyabukwasa mwannyina teyabukwasa kitaawe teyabukwasa waluganda lwe yadde w'ekikaki yadde w'eggwangani gye mirembe gye balina Daniel Torochich Arap Moi naye ng'ava mu buyinza bwe nabadde ndiko twatuukidde wano teyabukwasa muganda we teyabukwasa kitaawe teyabukwasa mwannyina yadde mukyala we ng'ate bonna baali basobola mutabani wa Moi Gideon Moi yali ayina obusobozi obutuula mu ntebe era njagala okubulira nti okugenda kwa Moi n'aleka entebe abalala ne bagituulamu bakibaki n'abalala kwe kuteekeddeteekedde Gideon Moi ekkubo erinaamuleeta okukulembera eggwanga lino nagambye ndi nabbi mu ebyo njagala obe bulamu osabe Katonda bulamu obuyinza yagala buwa baluganda ojja kulaba ku Gideon mutabani wa Moi ng'akulembera eggwanga lino Daniel Torotich Arap Moi yateekateeka Uhuru Kenyatta okujja afuuka omukulembeze wa Kenya era yamutemera ekkubo erimufuula ekyo nga kubanga Daniel yali vice president wa Uhuru wa Jomo Kenyatta nga tebalina luganda yadde naye n'ateekateeka nga mutabani wa Uhuru Kenyatta mutabani wa Kenyatta oli Uhuru ajja kujja naye n'atamuteekawo n'ateekawo Mwai Kibaki Uhuru Kenyatta najja kati Uhuru Kenyatta ono n'ateekateeka mutabani wa Moi Gideon Moi ajja mbukulembeza ajja kujja naye Gideon Moi si yatakibwe yataddewo yamutadde maaso Mwami Museveni akyasobola bulungi nnyo okuteekateeka mutabani we nadda mbukulembeza 12/5 eyo 12/6 ali batawunze nayo mwana kitawe wa myaka 8 akyatukulembera omwana akola ajakuba wa myaka 6/7 munangagwa akulembera Zambia wa myaka 8 kati yakwata obukulembeze nga wa myaka 7/7 omusajja Trump agenda kati agala okulwanira obukulembeze wadde nga tebagenda bumodiza yakwata entebe nga 7/5 si yekka Joe Biden aliko olwaleero yakuta obukulembeze nga wa myaka 7/6 nabukwata kati akonye 8 kati akonye 8 kitegeza omuntu baweze 8 batachasobola kakati kitegeza ki emyaka si kyekikulu naye omuntu bwotuula ku ntebe byokoleddeko kyekikulu ebbanga lyoluddeko si kyekikulu si yekka muwalimu Julius Kambarage Nyerere yakola abatanzania ebikolobero bitagambika n'atuuka n'okubajjisa amawanga gaabwe yagenda era kikimuze kubimpakanya n'abakatuliki nga baagala bamutongoze abeera omujulizi nisi mutukuvu bamutongoza tekisoboka tebamutongozanga lwaki nkontana nawo
Katonda yatonda abachaga abakisi abanyamwisi abanyabumbu nabakina baki amawanga ngasuke 10 mu Tanzania. Omusajja oyo mwalimu Julius Nyerere yefula Katonda we Tanzania. Amawanga na agasanyawo. Usanga omuntu kagamba ninze ndi muchaga. Ninga bomugamba nti yogera oluchaga ngatalumanya. Bonna bogera olulimi oluswahili. Nene byabogeza olulimi lumu. Enjawukana zaabwe n'obutakkaanya bwabwe tebwaggwawo. Baasigala babulina. Naye at least bwe yava mu bukulembeze Tanzania yina wetuuseeko. Gwe nange tuli bakulu. Mu 79 abakombozi we bajjira wano. Ng'essaawa gy'olina ku mukono ng'ekkubye essasi. Nofa omukombozi n'agitwala. Kyali kiraga ki? Obwavu obwali e Tanzania. Ffe babbangako essaawa mu 79. Kati ate ffe tubba essaawa mu 2029. Ekitegeeza bannayuganda kati baavu nnyo. Emponga byoya. Nga n'ebyoya bayinza obutabiwonga kubanga enkoko zibajjako ebyoya ebyokuwonga tebazirina. Naye ogwo mulembe gwa Museveni gwe gukutadde mu bwavu buno obukudde ejjembe. Abantu bemba ndimwe mudaawo ne mwogera ne mugamba abantu buli kiseera mbeera mu narrations obwavu obwavu tebulikoma. Nayogera ekyayinamu. Nze kwezi ky'otasabanga kubeera. Saba nnyo Katonda akuwe obeere omu ku bagaba tobeera ng'asabiriza. Njagala osiibulesewo. Okusaba ng'osaba mulimu munene nnyo okusinga okugaba. Ate okugaba agaba yafuna empeera. Oli mutuufu. Okugaba, okugaba kikulu nnyo. Bino bye twogera bigambo tubyogera nga ffe ne tubyogera ku lwa bulungi bwa ggwanga lino. Okugaba kintu kikulu. Tubyogera kubanga Museveni twamukyawa nnyo. Kubanga bwono tugamba nti Museveni twamukyawa nnyo emirembe engalo. Buli ogujja gusinga guki? Gunnaago. Bw'ojja olaba obubi bw'abakulembeze abazze babaawo kati bw'opima bwa Museveni bubi okusinga abalala bonna abaali batukulembedde. Era bw'opima omuwendo gw'abantu abatiddwa ku mulembe gwa Museveni mungi okusinga abaali bamukulembedde okusooka. Ekyo kitegeeza ki? Nti wasobola okuddawo oyo gw'ayagala dde mu buyinza n'aba mu by'okumusinga emirundi 10 naddala oyo gw'ayagala ateekewo n'aba bwegwanyiza. Ebiseera by'eggwanga lye eby'omu maaso biri mu kintu kimu kyokka. Okuwummuza obukulembeze ne buva mu mukono gwa Museveni ne bugenda mu mukono omulala Museveni gw'atalinaako control. Awo Uganda lwe gy'okutereera. Lwe gy'okutereera. Neebwe bunaasigala mu mukono gwa mwami Museveni tulibeera nze naawe wano nga twogera. Ne bwe tuliba tufudde ndi kusanga mu ggulu oba ku bijja bya bajjajjaawo kuba ndi bantambula ku nsi nga ŋŋenda nkulambulako gye bakuziika semanyiiyo naye ndi kusanga ulazewana gy'ompoomera nnyo ŋŋenda kusanga ku bijja bya bajjajjaabo ng'oliba oyitaayita nga ntambula nga ntambula omwoyo gwe tegujja kutuula mu nsi y'emyoyo ndi mukozi kati ndi bampitaayita naye kusangako nga kuba gwe bagenda kuba tebakukkiriza kuva ku bijja bya bajjajjaabo. Wenina okubeera. Kubikolobero by'okoze mu nsi eno kwezi bajja kusibiraawo. Ate bikolobero kibyekoze. Bw'ogenda kubeera mu kkomera. Nze sirina kikolobero kyekoze. Ate weewuunye. Nyinza okuba nga nze nja okulambula ggwe. Ate osobola? Nze? Tosobola? Nze sirina lutalo na muntu. Kati olaba wano? Naye gwe olina entalo. Olina bw'ogenda okuziikula oyo kye. Olaba wano tuli? Anti gye mirimu gye nnina okukola gye gyogenda okunsobozesa okulambula. Olaba wano tuli? Ng'ogenda kw'okyagala zaabu. Walina mbuddeko okulaba gye mbeera naye nze nzija wano. Ne nkusanga so nze ngamba ti bwe ndiba mpita yeeyo nga nkugamba nzize ku bijja bya bajjajjaawo bali babaakuziika nga twagenda nenda kugamba nti kwezi jjukira olunaku lwetwatudde mu kati ka Falaawo ne nkugamba nti obukulembeze bwe buliva musono gwa Museveni ne bugenda mu mukono omulala Museveni ng'aguyinako kontrol enkuseene egenda kulukuta musaayi. Enseene egenda kulukuta musaayi. Abakulembeze bonna abali emabega wa mwami Museveni bonna b'otunuulira bajoobanya omusaayi. Mwami Museveni ono talowoozanga kukutta bantu nga bobalaba baffe ensangi zino. Naye bano abali mabega wa Museveni ne bwetwogera ebigambo bino be bajjawo mambo bado zaffe kati ne social media bagenda kugijjawo njagala gw'okyaseka era mwannyinaze mugamba ayongere capital mu dduuka eno social media bagenda gijjawo tetuyinza tuuka 2026 nga social media eno ekyaliwo. Bino bigambo byange mbikugambye kubanga bamaze okumanya nti abantu bangi eyo buno obuntu mu busala ne babulaba. Tudda kuno eri baatugoba ku zireediyo gye baatuwuliriranga kati muddidda buno obuntu bwe mututadde 2026 w'anaatuukira. Reformuzi za Mao wazirabye? Atuwadde reformuzi n'ateekako addidde omanyi ekkenderera ya kwiniini
baliteka ko court baliteka ko akashuga court nebwe linune ngoroza mundali womerera alitadde kabo akatitula bako muri form zizo nazakoze ibintu bila bina byayogedde bina tebisobola kukola toyinza kujama je mukulonda nga mami Museveni ye president nga kyagalo tekisoboka mwami Museveni awatali maje tawangula kalulu oli mutufu awo nzikiziganya nawe kati bino mya mawo aze mukunyumya mu bunyumya naye kire kirala kirese nagamba nga tuli wa bino byo nabya kuyisawo kiri kiri kyecharu mu kyennyini nakugamba wano nzomenye katugwenda nokanya naye wanabi wange tebona bana kuweza mwezi nakugamba nti kye kiteso rumu kya kongoja kina na nnyini kyo kati mawo akirese mu constitutional amendment akitaddemu buno bono bulala mulumu bwe yali atulaga buno bwali busamambiro nga atufera ekinyusi kyali munda nga buno bwakulembeza tebuliyo chovola baba DP bamweganyi nga kyekibiina kye aba NUP ne bamwegana aba NRM ne bamwegana nabe ne bamwegana kati mawo akuto omugugwa aguleta so ekiraje bagambye ndi bagenda kugana fundraising mbisera bya kalulu NRM inchainzo kuwangula kalunga tega besente gutubera nayo mu balonzi NRM inawe inzo kuwangula kaluwa nga tega byesente anti yezi sambaba kabayo kati juzi president Museveni buli LC ya juzi zemitwala agaga ngaziwadde babaka bagende bibagende bazigaba buli LC mitwala asatu asatu neka tikwezi LC likaba abantu bameka owanga soko yogera bekizekitivu soko yogera bekizekitivu abantu bebyalo bafuna bwafuna olukumi gwe nkwe mitwala asatu oji mara kina kumi anze tezinyamba naye abantu bekyalo olukumi atula banga Museveni atunafuyiza olukumi mukyalo Ha. Kakati banyabo ne basebo ono abatendereza nti olukumi mukyalo kya bei wane wafu olukumi lulya chapati n'akachupa kamazi terugula na chikomando chikusa mwana chapati ye bitano kya sorojiria chapati ya olukumi wane Kampala terumala na chikomando kya mwana wa myaka ebiri kyalya nakuta kati fe Robert Chagulanyi senta munga zembuyinza tetugenda kubawa sente ne tugenda kubawa obusobozi nga mumuyita sewandaji mwami sewandaji jangu wano twafumbye ekijjulo n'enzija ne mungabula n'entambula akuwa obwami abakuwadde kulya yalinge ngombo ya Buganda ng'omwami bw'oba otambula abantu bw'oba olimu bafumba bigulolya kati wano bagamba nti akuwa obwami abakuwadde mugugu gwa kugaba kati n'olwekyo nze mbeba ziza nnyo okutuwuliriza bye twogera byaffe byafe naye njagala kubategeeza ebbaluwa ffe gye twawandikira akakiiko k'ebyokulonda ne mukuba byasi solisita jeno yagizeemu bannanga abantu bangi baagala mukuba byasi wano yennyini ku mukutu bamunsaba mukuba byasi tatambula ojja kumunoonya wuwe entebe gyali Megatron ne Quest Media zijjagenda zimulaga bwe zinaaba zaagala omulaba takyatambula yalwala amagulu musajja kwegamba nnyonyi ye muti teguyinza kusitukira nnyonyi mukuba byasi nsulo ya kumanya mze sagala bantu be panka sija muno omanyi mwagala nyoka ambu kwepa mwagala nyoka ambu kwepa omanyi fetu tuwa tuweleze gwanga kati nze njagala nzikirize nze bwembanga mpeleze gwanga lyange se panka omanyi waliwo chotagala nze waliwo abantu ukirira nga basubira nti ndi kino nene bagenda kulanga ndi kirala waliwo chotagala kukiriza nze nteko kukiriza ndi kwezi gwe mukuru kunze nze nzikiriza mukumanya kwange ndi mukuba byasi mukumanya ali mukiti kiche eneyo kumanya kukuyamba kinga tusabadde kusasanya nze okumanya sikwe kunonya olaba tamale mirundi uliriza tamale mirundi ya biranga carefree atamburanga nagenda wali nagenda tamale wali tamale mirundi ali ya ina mafuta ka government ya gobwerere ani akulimba tamale mafuta ya gegulira ya kuganga moto ka myufo yawa kati ne mukuba byasa je wano njakumwa mafuta njakumwa gampe nga mutwalire olaba batajja mwagala unakulwa kumeka luonna mafuta mpamba mtaka mitwale iji itano ajja kujja kali echo chowe abalabi mukuba byasi esawa yo namukuruse wana jagena mutu letera ngabe mwasabye ayine bigambe birungi ne biroze birungi tumwetaga ku mukutu guno nayo teko okumanya nti obudde tojja muwe sawa namba tewali buzibu nawe nkuwa sawa era atula wano ne bitabo bye nawe nkuwa sawa sibu ajja kujja sikuwa kitundu era banyabo ne bachebu mutwale ekigambo kyangu Rubwama mukuba byasi mugenda mulabana ku Megatron ne Kwezi Media amafuta ojagatuusa agamuleeta njagamuwa iraja kutuuka kale wetu tube tubadde dirwe wedde kutuse omanyi bagamba nti noguva mu ngabo zogwange ne fetugabanyondo kati twabayiga tetukyabawa ngalo zaffe tugabanyondo Anaki. Se wanda jiwe ya gari ndeku kwezi. Kale, mwetu tutambudu na kuruwale mbele bulunji, mwela wa.